nkimanyi nti wangi nnyo sente ze baallocatinze mu bajeti mu sectors ez'enjawulo ne argument oba ebirowoozo by'abantu obiwulira nga bagamba nti waliwo ebintu ebyandibadde bisoosowazibwa oba nebiweebwa ssente eziwerako naddala mu kiseera kino ekya COVID-19 nga okusookera ddala katukugeza ng'ebyobulamu ti mu biseera bya COVID-19 buli muntu naddala mu biseera bya COVID gavument yandibadde etaddewo ssente nga kumpi issu ya COVID gavumenti ekyandulinga omuntu owa bulijjo nabanga atalina busobozi asobola okufuna obujjanjabi kugeza nadde mpuliriza wano ku nsiji Israel abaisraeli baddira ssente ezisinga okugula vaccine nga bo bagamba argument yaabwe era bagamba nti bo ssente baazikubisaamu emirundi ebiri ze bandibadde bagula vaccine okusobola okwattracting okubaguza kiringa bwono gamba nti essimu yange eno gitunda emitwalo kumi naye olina agamba nzijja kuwa esatu kati aba Israeli kye baakola nga bo argument yaabwe egamba nti okuggalawo ebyenfuna okufuuwa abantu bafaako kikosa nnyo nnyo okusinga zino ssente zetuwaayo ne tuzigula vaccine economy n'esigala ng'etambula bulungi ng'eri open nga buli muntu agemeddwa kati mu argument eyo y'emu abantu balowooza nti essira twalisoose kubanga amawanga agasinga gayimirawo ku bantu baabwe kyoluusi n'amawanga agatalina byanfuna bwe byabugagga bya ttaka abantu baabwe babeera abalamu basobola okugiweereza ensi n'esobola okukola kati owulira abantu abaakatufaako essaawa zino n'ebintu bibadde bakolera eggwanga ebyo biba bifudde biba tebigenda kuddamu oba tokyasobola kubaggyamu musolo kati gavumenti erina obuvunaanyizibwa okubataasa mu byobulamu si nti obyobulamu byandikulembedde nnyo simanyi gwe obalowooza otya ku byandisoosowaziza nnyo olwokuba nti tuva mu kinnya oluusi kiba kizibu okumanya nti at least waliwo ekyeyongeddeko kyamaanyi kakati nga ku kya vaccine bwe tutundira kya vaccine kyokka ekyo kyo kyateereddwako 500 billions okuyamba okugula vaccines eyo ntandikwa ate nojjukira nti ne wetwayisiza bajeti eno abantu okujjumbira okuba nti bagemebwa baali tebannaba kukikola nnyo naye nga okay kati tugenda tutaddemu ssente ez'okugula vaccine nga tukozesa ssente zaffe nga bannayuganda naye waliwo n'ensi endala eziyambako ku ekyo ekya vaccine wawulidde jo biden omugundi gyali mu UK yakoze commitment bagenda ku spendinga sisobola kwesigama kwabo president agamba nti kyaweerimidde kakiraanti era ne gavumenti kyeyavudde egamba nti katuteekemu wadde tusuubidde nti bajja kutudduukirira ku vaccines ezo naye naffe katuteekemu ssente ezaffe okuyambako okuyamba okujjuliriza kyonna kyonna kye tunaaba tufunye naye n'ekirala era ekikulu nti eno ekyali ntandikwa bwe kinaaba nga kitambudde bulungi tewali kigaana kino bwe banga balese supplementary budget mujja kugiyisa tewali kigaana kugiyisa Frederick simanyi gwe kusaidiyo nkimanyi nti oli kusaidiyo position olowooza nti budget yasomeddwa nti wanti wagiyiseemu olowooza ensonga zandikwatiddwa zitya naddala mu mbeera eno eya COVID-19 abantu emirimu gifudde oluvannyuma lwa COVID-19 omuggalo ogubaddewo kusaidiyo mwinga naddala mwinga ab'ekibiina ekya Nuupu abali ku ludda official opposition abalukulembera olowooza ti kasooke tuve mu birango bino maybe ojja kusobola okuddamu ye Dr. Kefa Chwanka MP okuva ekiboga ate era ne munnamateeka Council Frederick Kalule awamu ne mukubabyasi nze neerinnya eryo buli lwe ndyogera ndyogerako kuba yalwana mu nsiko oyo kati nalowooza nti yakuba nnyo ebyasi tuma mukubabyasi anyway yesebo kakati big brother nze endowooza yange ku bajeti ekaluubirirwa okutegeera ideology bajeti eno mweva obadde oyogera ku Israel nti bo baalabye nti COVID balina okumufunira ideology kwe bamutambuliza basasule ssente nyingi mu vaccine basobole okubeera ne dependable population enaddaabulula economy kati eya ideology gundi Barack Obama bwe yali avuganya mu kalulu kali akaasooka
ya jane tax ideology yenga agamba nti ye akiririza mukubigika abanagaga omusoro abanaku babere nakasente mu nsawo ako spending ye munne bwe yali avuganya na yenga agamba nti ye ajja kubigika banakunkunyedde omusoro abagagga basigaza akasente mu nsawo basobola okuwa abantu banakunkunyedde emirimu basobola okucreatingawo mu industries zigabe emirimu eri banakunkunyedda kati abamerika ne basalawo nti gwe wadde oyagala bano batuterewo emirimu naye banatusanga tufudde nga tetuyina kasente kakugula byakulya ne bawa Barack Obama ekyo kye nandibadde njagala okulaba wano nti bajeti yaffe eva mu ideology ki where is it focusing us naye ekyo sikiraba kakati budget buli common man ono lwataji feeling then abali munsi jala bantu teina kye mukoledde we don't feel the budget at all budget common man ajulira mu bintu bisatu ekisooka dwali ekyokubiri kulya n'ekyokusatu kusoba kwa abaana ebisigadde ebintu ebiri basic basic ebisigadde bimusanga busanzi kukubo nasanga nga mwakoze obasobola okulya okulya asobola okusomesa abaana asobola okufuna obujjanjabi buli budget lwemuyingira mu mutima mwebyo ngaji feeling then ajja kutambula nawe atera buli lwobera ne population etaina subi mu byokola gwe ng'omukulembeze osanga ebizibu bingi yensonga lwaki tuzimba enguudo zino naye enguudo n'ozisanga nga zikolebwako ebitali bya buntu kubanga bwe wakolera ekintu tebaakutegeera kakati nze nandirowoozezza nnyo nti ebyobulamu bino bive mu kubyogerako omanyi bagenda ne bakola budget bw'oba wagoberera budget speech eno it was a beautiful rhetoric kind of literature oluzungu luli muli rumansu kabumansu but practical on ground what is there bwe mwogera ku malwaliro Dr. Keva ne mwogera ku health centers zino simanyi oba muyina teams ezi visiting ebitundu okulabira ddala kiki kye mwogerako nze bwe nali mu campaigns nalaba nga government mukyalina omulimu munene nnyo ng'otuuka mu malwaliro gwe anoonya obululu nga gw'olina okugulira abantu abalwadde katono nnyo soko simbewo akati simanyi oba ne Dr. Keefe ayinza okufuna omukisa guno omukulu yabadde asoma bajeti Amos Lugoloobi mu biseera bya kampeyini yali mulwadde nga muyi emulago wano era ng'abasawo barisayininze nti Matia Kasaija n'abuulirako pulezidenti kati pulezidenti ne baddira ennyonyi special jet ne bagimupangisiza ne bamutwala e Nairobi ye Lugoloobi oyo kuwona gwolabadde asoma oluzungu simanyi oba Dr. Keefe gw'oyinza okufuna omukisa ogwo oba nze nsobola okufuna omukisa ogwo kakati kankwongereko n'ekirala waliwo minisita omu yali agenze Kalanga mu bizinga ekimbe ne kimutaayirizaayo yali ani kubanga Kalangala waliyo health center yogera ku dokita yali minisita w'ebyobulamu yavanga Paris bamuyitangani Dr. Malina yava mu America ne bamugamba komaweka n'akomawo wano ne bamuwa omulimu naye ekimbe bwe kyamukwatire Paris bamutwala mu ka health center akataasobola kumujjanjabira bwatyo Dr. Malina n'akola ki so kye tugamba nti gwe minisita gwa atumize nnyonyi e Kampala ekujje e Kalangala bakuleete wano e Kampala olina omusaayi gwanjawulo n'abantu b'e Kalangala oba gwe Dr. Malina afiiridde mu kano ka health center olw'obutabaamu bikozesebwa ng'ate mmwe muli wakati mu kuteekateekera bannayuganda mulina connection ne bannayuganda o are you disconnected from them era mukolera ani ekibuuzo ekikulu kyandibadde who are you serving wadde nga abamu batugamba tebalina n'olwekyo nze ndowooza nti bannayuganda tebasobola kufiiringa bajeti eno ku sayidi y'amalwaliro tekiriiyo ekyokubiri ebyenjigiriza byonna gavumenti yabisitula omugugu n'egutikkati bannayuganda
Watali government kufayo. Kumango joku gamanti yetu waleta UPE. Na ye UPE je waleta. Gwe mtu gamanti habana batu de P7 ya kakade kalamba. Ate eventually kusini ya 4. Ni mtu abatu de sini ya 4 bali ya mitwala abili. E mitwala uchinana jibaji alagao. Kumango omugugu guitirira abazadde. Ebyo kuwelera abana ne bakolachi. Ne babivaako sente tebazirina. Norwecho ebyensoma bya abana mwabi batika amasomero gafuse commercial ate commercial schools era zaabwe ezicharging obutitimbe obutitimbe kwesente. Kati bomala okufula ebyenjigiriza ekyo busubuzi. Kiba kitegeza nti muna Uganda omutiso omugugu either okuwelera omwana oba obutamuwele. Agenda kuwulira dinti eno government mu byenjigiriza by'omwana wange. Ndi nayo mukasonda. Ekisembayo kwekulia Big Brother obadde otugamba obuuziza in fact ekibuuzo ekiri so technical naye nekinkwatako nnyo ogambye abantu abavudde mu Kampala ne badduka ne bagenda mu byalo bavudde mu Kampala lwakuba nti tebalina byakukola kubanga tebagaddewo businesses. Kubanga tebagaddewo the offices. Era abasigaziza businesses nga basobola okuzirejesa. Bo basigaddewo. Enkuru muruko y'abantu n'egenda mu byalo kubanga tebalina byakola. Babadde batudde wano nga tebalina ki. So how have they been surviving? By chance. Kati mu kyalo gye balaze. How are they going to survive? Kati guno gwe mulima munene gwe mulina. Nti abantu bano bagenda kuba feelinga batya nti budget gye mwataddewo. Ebali mu musayi because they can survive without stress. Ejo nacho ne chikulaga nti budget yenu luzungu na kunywa breakfast na ye practically it is not applicable on ground. Era bino bwe tubyogera ko baga ayati abo opposition no tubere focused tufune omulamu wakwe mutambulize gwanga lino nga mukola budget. Okay, so twenze nyo twenze kwa wakati njegala kudawa jamaka obyogedde ye mukuru mukuba byasa. Yes, so twogera ku butabalika mulyanda mu bumeka mubona wana mubona 0.7 ensimbi jisigendo okuva okutukiriza obutabaliko tusubira banaffe okutuwaako waliwo obutebelezwa nti bujja kuva wano ewaffe mu misolo ne mu byenfuna nga bw'obiraba bwe bize bitagala. Yes, batukonzeewo emisolo emipya gino banayuganda banasobola okumitinga that part of the obligation ku budget yabwe ekyokubiri nabali betusuubira otuwa nga nabo ndaba nga abalina ebizibu ebingi olwa COVID. Yes, budget teri so ambitious nnyo. Sabo omwaka gwa 2019 2022 budget speech ya Matia Kasaija yagamba tuleke kwelalikia nti COVID aina effect yonani eri negative egenda okubeera kugwa. Era mugamba sebo mukama waffe mukulu Matia Kasaija twogerenga abakulembeze ekyo kyeyogera sibu ekiri. Okwogera kwa president okw'omulundi guno yalaze nga kw'ebyo ebisinga okubanga byalese ne sente mu COVID zaabadde mwaya. Mu 2016 inaugural cabinet meeting Yoweri Museveni yalaga ba ministers kwabo abaawumudde wadde ate abamu era baakomyewo ab'ekisanja ekya parliament ya 10 nga balance of payments bannayuganda tusaasaanya nnyo sente mu bintu ebiri imported ate sente eziva mu biri exported nezibanga ntono. Dr. Kefa kugambe UDB billion 126 billion chukumi musatu wakitu chukumi 103 billion mazima ezitaina makuru nga ataba nene mu government Kefa nibane bibatafaako sente bali muzitu wale chivoge uwe mugombola yebu komero chikobe merukane mwezi okola kuchigambu cha programu ye mwanyi yara bisenge vamu nyo sente nibaziteka mubirala kakati budget yeno ngendo kulaga Dr. Kefa bayo gede nyi parish model nzindi chiamani wa muluka omuluka ogwange ngenda gugerageranya ne gombolola bili eyo kyagambye bilioni 2 anamukaga
ezireteddwa anti parishimodo tegenda kukola olwokubanga kefa mp ne banne tebatunulidde ensonga zino comprehensively era nga ziri detailed eri ku common man omuluko gwewange abalina emyaka 18 nga bali productive ogenda waggulu tuli omutwalo gumu mu 1986 mu town council ye Kajjansi naye nga ate town council ye Sanga Nyabusozi Kiruhura district emiruka etaano balina abantu 16 ab'emyaka gyegimu ka town council ya Kanyareru balina 2024 emiruka etaano be bantu 7-64 nzowa omuluka ogumu nina omutwalo gumu 1986 setup y'emiruka omutwalo gumu 29 gwa Uganda yonna ze biliyoni 246 naye nga batutegekedde yoyange yino yikopi nagifuna naye buli muluka gwa bukadde 40 mu 2007 363 weyina abantu bameka omutwalo gumu 1986 naye nga ekombola kwezi ezikola Kiwura district town council 2 teziweza muwendo gw'abantu bennina naye nga bo balina emiruka 10 bagenda okufuna ebibukadde 410 nga nze nina obukadde 41 mu 2006 kakati ekyo naye muwa information ekyo kireme mubobya netwa katukatuumeyo kamalirize Dr. Nkulese notinga wano atugambye akadde yeralikiride information jengena kakati ekyo kyetwakyogerako waliwo era kati ngano mu Kampala oyinza okwesanga nti omuluka gumu gwino abantu nga 2 kati wajja kubeerawo enteekateeka ey'enjawulo eyo teriiwo ate nkubuulira twakyogerako wagenda kubeerawo enteekateeka ey'enjawulo okulaba nti emiruka egyo giyina abantu abangi gibaako engeri gye girabirwamu ey'enjawulo kakati ssebo katukomewo ekyo ekya parishimodo nkusaba oyongereko ne kano nti kati gwe abantu 1,000 b'olina gwe tubagabanyizaamu obukadde 40 tugabanyabadde njagalanga banyi kakati nze kankomewo honorable Amos Lugoro byasomye bajeti nga ndi eka ka TV kange nempuliriza mu summary ya budget allocation ya local government Dr. Kefa byayogera bo balema okwatulirayo weri kakuta Museveni ne ttiimu nti obutali bwenkanya n'obusosose bususe kati kyava okusembayo nti balina bagenda okirongoosa Greater Mpigi district we twakomekereza olunaku lw'okuna ngaasomye budget Mpigi Wakisogomba Butambala Entebbe Municipality Nansana Municipality Makindye ne Kira zaafunye obuwumbi 275 nga Greater Mpigi erina obukadde 348 abantu ankore sub-regioni omuri Bushenyi Mbarara Ntungamo Kiruhura Isingiro Mitoma Rubirizi Shema Buhweju Yibanda Kazo Rwampara Bushenyi Municipality Ntunga Municipality Yibanda ne Mbarara City bafunye biliyoni 558 mubukadde 6.6 nga bo balina population ya bukadde 3,314 Greater Mpigi nga erina obukadde 348 nga Greater Mpigi yafunye biliyoni 271 n'obukadde 75 bali ne bafuna obukadde 558 n'obukadde 6.6 kye natandikiddeko mu kwogera tuli ku COVID budget allocation eya Wakiso omwaka gw'ebyensimbi oguweddeko baatuwa biliyoni 77.2 ne population ya Wakiso ne land area ya Wakiso ngesinga Bugisu sub-region Bugisu sub-region district 7 bazi wa 177.2 billion nga population Wakiso muze mulwogerako nnyo olw'obungi bw'abantu okubaseera bamembe ba parliament abava mu kitundu eyo mugerageranya n'abantu abatunu kati oyogera ku budget allocation ebintu bingi nnyo naye nga ate Wakiso yokka mu mwaka district 16 buli mwaka mu nsonga ez'ettaka government sente ze collecting siringi 18 zivawakiso
nga wakiso yokabuli mwaka government ya Uganda ejamu ekitone nnyo 1 trillion na yati budget allocation ya wakiso ejiwa billion nsambu msambu point 2 kuro ya jiwa dechinana mutano kuna kuruwa kuna jibatso mye hakati doctor okirizoga anemu na chivoka munange sorry ugamba budget ame wakiso jibatso allocation aasi ya wakiso ya central government irugorovi sente zebara ze greater mpiji kati greater mpiji abantu beina vis-a-vis ankore sub-region beina ne budget allocation ya ankore jibafunye na chichi baretamu national treasury ngate kuo chirabi urwarero wakiso kumakampu ni oba factories oba industries nkumi enya mworo enda mwabili mwenya wakiso kampane mukono zitu wale mtunu nsambu mbitano okuimi zao GDP yaji ya Uganda kakari ate mugendo gaba omu gabo bariba abakuru mgovernment mkuru kefa bari na parliament na abo buchiko ne vice president kubaronze ne prime minister awamu ne president ike njini baba gendo kumusi sinkana mkokas bari momo watu lila what were your factors? What were your factors? Is wachi mwaketinga machu mbubabu sosoze ne timna egende dede matia ruangabu wani kawakora na ye wano gwe muyite oliokora be ebyo bulamu katurai bagambye covid nga present ya yogedde covid ya singa Kampala na wakiso nebo tugenda okumaliza budget allocation ya wakiso kusende zino batu wadobu umbi chinana mbutano na emba lala site yoka baji wadobu umbi nkaka mubu kadevi satu mubu biri ngambala la site inama mtuwala satu mwe tano ati siti zi endala nga Masaka, Mbale, Gulu za ati na zuba zine ati walawa mwendo kwa ambala la site yego yafunye ngebate ere sukuruma ni municipality wacho geleza ku Mbale wakageleza ku Mbale Mbale yafunye echi wajinja yafunye echi wa soroti yafunye echi why specifically Mbale ati kakati wetu gamba ntio mkono okuobu yinza guba gulese okusosola mu bantu mungabanya y'obugagga bw'eggwanga Equity nebanga ebuzeewo kati bwe tugenda mu kyo yise municipalities sente kize bafunye oyogedwa yagadde okumanya Mbale Gulu City yafunyana mbutano ngambalala yo efunye nkaga Jinja City nefuna atano mbutano ngambalala efunye nkaga Fort Portal City nefuna 13 Mbale ngefunye nkaga Mbale City nefuna 9.7 nga Mbale City efunye nkaga Masaka City nefuna 40.5 billion nga Mbale efunye nkaga Lira City nefuna 3.479 nga Mbale efunye nkaga Soroti nefuna 28.5 nga Mbale efunye nkaga Hoima City nefuna 31.7 nga Mbale efunye nkaga Kati Equity teriwo nga atebi nebitundu ebimu Mbale Jinja bine nkizo sende zebirete z'omusolo oguli direct ne indirect eri treasury nga atembala na site emaliriza tinachere same treasury nga ina abanene bichikwatako abayewo mu musolo gwegwango guwa je bava sakati bino sina facts and figures kumfongeyo oboli ya Dr. Kakati facts wezijira bogenda mu auditor general reports annual auditor general reports 2018 2019 2020 2021 2022 eyo jo bisingana ebyavako ne doriso ako wa URA nti tuina abantu omusoro bagwe wogoma na ogenda okumaliriza ngabana bambuga bali munju okay twamaliriza omulimu guweddewo omukyalo mukana moja eda chika tusigaza nyo Mbale ati tujagenda maulile kusawa omwenda njagala banaffe abatuliza na bebabeko kibogera ku nsonga ya covid je twayogeddeko ekyo ino jikwatamu n'okujekuuma ate era ne ku nteekateeka y'embalirira gwenga muna Uganda osuubira kugifuna motya olowooza nti embalirira eno enekusobozesa okuddengulu bw'oba okola business bw'obanga nga Dr. Kefa w'abadde ayogera amasomero gaago agawera ddala kumpi 10 bagenda kugatu na kugokishoninga songa tena looza nti president ya ino kuogera nabo abawola bakendeze ku kubango ja kwesanga nti sente za interest zisinga zizese ebizibu okutukao wetu sabo mkama inga bantu abo bajja kati ekizibu tuina kya sente za twitter agricultural credit facility eza Bank of Uganda netubeya ne apex
Ere chigambo minister ya finance sente. Kati sente ze zandi yambi. Bana Uganda ku mwa agroprocessing na makolero amalala. Chizivu sente bazi wa mkuba biyasi. Ngarita ina busobozi. Nebaleka Oscar ne kefu haba ino buji. Obusobozi. Okay. Nebaziza mubindu. Ebitali bya mugaso mu export ya Uganda. Okay. Hello. Hello. Esimu yafe osubula okutukubira bine tumanya chirozo chachigamba chiti hello. Yes Martin. Yes sebo. Wewa kuweleza simu. Kale sebo. Amanya gangenze kasingi John Bosco. Yes sebo. Yes sebo. Kale sebo chisembayo. Ngabwe mkuganti budget teja kuvera na makuru. Olaero budget ya National Development Plan emyaka etano. Yene budget yesose ku trillion vina kumi ne mu point six. Neba genzo kula mkuru goro vi budget jiesome. Kunteka teka National Development Plan 3 ye kopi eno jenina. Tiba ina nsonga za amura kazi basimbi eke za NDP 3. Mu budget bwebaji furumiza. Hakati isho. Nembe labo ogera geranya. Nti abantu kakati kamu nechitundu waka ankole. Sub-region. Vis-a-vis soga sub-region. Mbo soga ina 1.8. Abavu urunkupe bitundu wa satu musambu nechitundu. Vali ya mituwala mkaka gamu musambu mwenku mitano. Ngatemu ankole vali ya mituwala kumi mwenku okay. Minyabitana na muenda. Kati echevu zibua. Doctor, mbudgetienu mwemwaju kola mbili parliament ye kumi. Nete mwara zembera ya Busoga sub-region wegenda kuvunuka wabu mwaka kunuka forever. NDP o Busoga Frederick aba uliliza program mbeba zizanyo atera nemba sivula ngamba kubiliza nti COVID taina treatment yeah. Ne treatment ye yoka ya kwekuma atera aba baka ba parliament bemwalonda mubateke kuninga bine bintu bya budget byetuogerako babitegere babanyonyole basobola okubalwanira tuyanzanye sobo tuyanzege Dr. Kefa chonka gose bayo okay neza mwebale nyoba naime na bade batuliriza nate sabanange bitu bade mu studio ati nawe mpozi kamalirize ne council kye yayogeddeko kulya kusomesa abaana okufuna obujjanjabi ebyo byebimu ku byateereddwa akesira ateera ne muganda nge mukuba byasi billions zino ebibiri anamu mukaga ze zigenda okutandikibwako eneringa pilot zigenda kubanga zeyongerako buli mwaka zina atadis gundi cities over dosoma olinga agama nti sente zibazifuna okusinzira ku mawanga gabwe tribalism ne waliwo criteria lokuba bude bwede sobola bigenda waliwo criteria zikoze sevwa era kyovola abantu bafuna ezo sente okay doctor tetusobola kusuka wano kubanga omukyalo no mulaba ngamba nti nduddewo nnyo mu kifoche yagala kukiddamu njagala kwebaza Dr. Kefa Chiwanuka Frederick Kale awamu ne mukuba byasi namwe abali esaidi eyo abatuuliriza mu nsonyi obubaka bubadde bungi nnyo naye olwakadde tetusobodde kubusoma programu yaffe olw'embeera ya COVID-19 ya Saturday ejja kubanga ku saawa musanvu tujja kubanga n'okusinza ku saawa mukaaga okuva mu kanisa y'aba Advent okutandika ku saawa mukaaga mbere bulungi mweraba